Eddimu ly'okununula bannauganda ababadde mu ggwanga lya South Sudan lyakomekkerezeddwa olunaku lw'eggulo nga bannauganda bali mu mitwalo n'emitwalo kati bali mu kusambula emabega ng'ejjanzi olw'okuwona enjega eri eyo. Oluvannyuma lw'ekiwendo kino Egye lya UPDF nga basinziira mu nkambi y'eBibia mu Uganda bakuŋŋaanyiza abantu bonna abaleeteddwa kono okukuuma emirembe. Nkambi muno kaakano we wakolebwa entegeka zonna ez'amagye ng'okukuuma emirembe ku nsalo ya Uganda, okukebera n'okwekenneenya abo bonna abayingira mu ggwanga n'ebirala. Mu kwogerako n'abamawulire mu nkambi y'eBibia, agulumira amagye g'okuttaka Brig Kayanja agambye ekiwendo kino kyonna kigenze bulungi era nga bannauganda bangi banunuddwa ko ne bannansi b'amawanga amalala. Kye tukola wano tuwagira tulabira n'amagye agayingidde Sudan okujjayo abannauganda. Operation eno yatandika ennaku z'omwezi 14 July. Twaleeta amagye naye twakwatagana n'ebitundu ebirala bya gavumenti okulabika nti abantu tubajjeeyo bulungi. Agamba okugenda e South Sudan bali beetegese bulungi era ng'okusoomoozebwa tekubadde mu kkubo lyabwe. Ekisookera ddala omusirikale waba atambula alabikira ddala nti tatambula nga teyeetegese. Omusirikale yeetegeka, so asooka kwetegeka alyoka asobole okukuuma ensi ye. So twajja nga twetegese bulungi ate nga tusuubira nti tetujja kufuna abanaatutawanya olw'okwaffe kye twagala kujjayo bantu baffe. Naye bw'obanga basoobeza ne bayita mu kkubo